السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. ساسا جكواكا أوانغالي. مورالينيو مورالي دارا. أوكواكا تو إجتي وا إجين كاني دونو. بدي أمينو إجتي إجتي. كوانغا وانو بدي أمازيرو أمكوانو. ويني إيكاتو. Ngao mbuli ena kumusavu zetu wadewe mekato Nga amazoku tugendako tuzetu ugira Kari saga la kudamu vinji Na eche njagara tugende na cho Mekato nga vugu kwa teenager Kiyo kwa mvugu kwa Na etu Taka, wetu vipazi, wetu mwana tukuli chibine chafi, nga tatu ina ya di. Ugwa, nga tatu sente, wetu chipangisa, echi cha Bat Valley Theater. Kato, echi ntu chia single, kwa gara nga tugeza, wetu soma MD. Kwa kuhivolution, nga hafi. Ya ganga, talent. Ano kuwanga inawe lichewita kukura mwe Mwge msingi kutuata angulida Mwada Kutufuna sente Mwamba Tewadi Mwanga kato ya tugamba Ti artist Kedua kuwa monaku Mwanga chichira Angi Mwazenti mbepa nkirako Mwanga Tuliwa mativu Mwanyinti opa Metutuisa chetuleta Tuno lileto erigazi enyo enyo Mwaulideke chapeni siti Changa Chema Owate tuyolide ako government Mwenda famous city Enyo kuzimbiwa Atenda tegea kuzimbiwa kuzimbiwa Ujia kuhiti ya Wana famous city Nizemini sumide na ngelewa performing artists Wali itanaya mdegiri film and performing arts center Lidi center na jirizimbo Ichizimbo ichimu kuhuriyo Chigenda kubira mkatoru wana Sini wache uweza kumusa sula Uwele muvizi Uwele muvizi tukulateka Kuhula mungu wange Kuhula mdichendi Kakule kuyimba, kakule kuzanya Yara dansindika Zendi mwane waka waka Banda vila mpafuming arts Nga katu ya nsindika Yadea ndeta mbiye mfuzi nina gaba Sijia kumisora Nga zanyo aranto wala tukwa tibiko Kusivila katu Alhaji Nsiriko Muhammad Futuari mekatongo revolution ya fuya ati Netuugi langa tujigusiza Naba na mwuso wa Ngaroga yudiriza Mwere mkora Na hiti tuwana Ya chayi mechirecho ichigaze Chigeda na mpa ya wenti Sange mikwane mwuri Nga Muhammad Nsiriko naba Nga wana Habatu kwa atideko mwuri Mwuri kwa wala kato Mwuri lidera Business community abantu besogeranga ko nabo batuwadde ssente zetutalabanga olumbero akato olukunukiriza mu half a billion ya ssente naye tetutadde mu nsawo zaffe
mwe mukoze erengero akato erenda ku musanvu mwebali nnyo mwebalire ddala omukulu Hamu Kigombe simanyi obali azze wano naye tweyanzizza nnyo tweyanze ege Misa Kisenakula mani nti gyoli ndaba omwana oyo twamuzaala ne kato ne banna abalala ne tubazaala mu Balance Production yagamba nti kati okuzannya tuzannye tukwate ne kubanga bityo n'abayimba twatandikira ku bamisaaki Bahonorable Geoffrey Ntaya Fred Mwaiso Seruga Mayinja n'abalala mesaaki teyeerabidde musajja kato weebalye mutaya Geoffrey teyeerabidde musajja ono weebale bonna ebigambo bya kato tuyinza obyogera ne bukya tebisobola kuggwaayo naye abaana ba kato naye byerabire nti baabazaala tulaba n'amaani ffe twamanyana netuweyasa tetugenda kubalekerera bwetubanga tusobodde okubeera nammwe emyaka kibadde ne kato emyaka egisukka n'asatu tetusobola kumulekerera mu kaseera kano tugenda kubeera naabwe ana waffe abaana baffe kyonna ekinaaba kizze mututuukirire kato mukama akuwummeze bulungi mwebale nnyo bassebo ne banyo.